Mbagumusiza nnyo bannaffe abatulaba ku Lulasange Online TV. Amannya Kingi Duncan Kiwuuwa. Nga bulijjo nkomyewo n'omusomesa omukenkufu mu lulimi Oluganda Musibosa Geoffrey Nserekanyi Ssengule 222 wa Radio Simba. Tukomyewo bannalulasange ye mu kanyomero kaffe kano ak'enkulungo y'okumanya. Wewaawo tubadde tubabuzeeko ebbanga litali ggere naye omusomesa abaako n'emirimu gyakwasaganya eri Obuganda. So omusomesa sooka weyanjuleko eri bannalulasange bonna n'abatugoberera ku Twitter, Facebook, WhatsApp, YouTube ne ku TikTok. Weewaawo ayogedde kituufu nga kyakudda Buganda n'atanyagalaga. Ekyamazima njagala okubagamba nti analaba enkuba asooka bendano kyokka eyeeganya omunya ataleka awombayo naye mwagale ennono jjukiza nannono n'olulasanga nasawuseemu eggono nze olulasanga yenzizeemu akaayo ng'Oluganda munyiso lutaliiko kukomo sekono tawanyizibwa mpekabyo olwaba engono okumwa batulaze enkanu guno omwana gwa wano gwavaako entalo awakula ntalo yatokeza mu lyakatasa ntuzeewo entula y'embaali mu ndodo yeekubuulira engalula y'entawaata ate tulabe engeri gye tuyinza okufaananako mu Mutembyanju anojjola obugolima mu Lubango oba agenda okuvumula ekiyinzi engeri naye gyagogombola obunyiri okubujja ku Ggogombe oba ku Mututumba. Nze Musibosa Geoffrey Munawusiro nkonge ya muvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogovu atalina mazita lyali saava kubanga ndi mwana wabambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Luka Luwoomya okwetoloola Singendo Nabula. Muntuuseewo twanje ensonga ate tulambulula ebikutte entimba n'emigadde. Mukulu wange Kiwuuwa neeyanza nnyo okumpesa kinzize era mbeeyanjulidde. Weewaawo bana omusomesa mubawulidde munneeyanjula ey'enjawulo. Omusomesa we bali kwemuka mu lulimi luno. Weewaawo sebo. Tojjanga obwo. Weewaawo sebo. So bannalulasange mwenna n'abatugoberera ku mikutu egy'enjawulo. Nyongera okubajjukiza dictionary y'Olulasange musomesa nga bwebayisizaamu. Ono muganda waffe bangambye erinnya li naye linkanzeemu naye weeyanjula era abakulaba banagamba nti ono yetava mu kigambo. So yogerako eri abantu bagamba ati oyo atudda wali kifuluusi kya mmere oba kifuluusi kya mwogo oba kya lumonde baamu eddoboozi weeyanjula eri abakulaba ssebo. Abandaba mwenna nayanza okundaba musajja mukulu Eric Musika. Lindako oli musajja mukulu nogabeera mayembe. Ono musajja mukulu w'ejjembe ye Eric ani? Eric Musika. Musika wasikirani? Nasikira kitange n'ebyo byonna. Kale mumuwuliriddeko ate lubaale w'omulamu tasamirirwa ebigambo maluma tegagwa mu kamwa terujja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi basebo ne banyabo twanyiza nga tugende ffenna mu lukooto. Mukulu ebibye tebigwa maluka obibuukako obubuusi nga kabalungi nsiti we kabuuka ku ntunku. Ddala kale ekitabo kino kyotumye okwanjula eri Obuganda bakiyita Olulasange ye. Eno ne dictionary y'olulimi Oluganda tobeereyo n'okalubirirwa ebigambo ebizibu. Bantu basanga obuzibu oli ayogera ekisoko tamanyi makulu gaakyo olugero tamanyi makulu gaalo n'ebigambo byennyini ebikaluba okufaananako enkalajje obisanga muno binandawunika ng'ekkalanda ly'omuddungu muno. Naye nolowooza ssente nnyingi wazindaba 10,000. Kasiriivu mu Luganda naggaba 10,000 bagiyita akasiriivu. Kwata akasiriivu ko kabale kakube wali kwata dictionary yino ku 078 599 343 oba bagiwulidde bulungi. Eri 078 599 343 ng'otukubiranga gwe weefunira namwe abali ebweru w'eggwanga oteekako obuteesa akabonero akagata 256 oba +256 781 599 343 awo ng'otubuulira ku WhatsApp nga tugikutuusaako ewa gy'oli Kata, Oman, Saudi Arabia, Abu Dhabi, Dubai wawooli Siteriyadi kibuga kyonna kabuga ku kabuga wa South Africa, Mpumalanga, KwaZulu Natal, Free State, Gauteng Province, Northern Cape, oli Rodensburg, oli Randburg, oli Kempton Park, oli Mpumalanga, oli wa Pretoria, Johannesburg. Mwenna abali mu USA, Canada, bali wonna tujja kutuukawo. So omusomesa abayisiza mu dictionary n'omusika naye kamuwa kwatemu anakwata bya busika byokka kwatamu mu kirabe ky'ebbeeyi kya 10,000 egyo 10 gy'owaniridde awo. Yeeyo bakakase kituufu nga bw'okenguka olulimi Oluganda abakakasizza.
bannabulasange tulina olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutende. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutende nakyo weekiri ate kikubuzeewo mitwalo 3 gyokka ng'ogyegulira. Awo nno olulimi tubeera tululangiza. Anti omwami omugabi akweyanzisa okyakutte ate ow'ekisa akutta totegedde akakuba mpanga embese kagissa zina kati ne mukwasa na kino kya mitwalo 3 efumbekero ly'ebisoko wano ogenda kuguka mu bisoko eby'olulimi Oluganda obimaleyo bagambye nti yasoma Oluganda n'alumala ne mu Binika nga gy'obeera mu Binika mwe balufumbira. Ne tusembyayo Bassekabaka b'ensi mu wawa kino kinnyonnyola ebyafaayo bya Bassekabaka ab'edda ensi nga tenafuuka Buganda. Bassekabaka b'ensi mu wawa kya mitwalo 3 ng'okyefunira. Awo tubamaliza obategeeza. Bannabulasange tetumaze mukanyomero kaffe kano ak'enkulungo y'okumanya olunaku olwayo tusazeeko oba tukyusizaamu kuti tukyusizaamu ku nkuba omulundi gwe tubadde tuli masaza ga Buganda ali nawo lofulafida ku bbala limu tukyusaamu bwe tuti ne bwe tuti president yagamba rubber style tuwakuba mu rubber style kasafu kanyama kabiri kafaati mu nkulungo y'okumanya musomesa tuzze n'ekisoko olw'olugero olugamba obukyala gwe bunaalema obukyala gwe bunaalema abuwa Musebeyi. Kati Musebeyi yaani omumanyi wamu omusika omumanyi gwewasikira byabugagga byokka naye mu byobugagga ebyo mulimu ki nakyo mulimu ente mulimu ettaka mulimu n'abakazi nandi n'abakazi wasikira n'abakazi kakati obukyala gwe bunaalema abuwa Musebeyi. Omusebeyi ye mwana omuwala abeera mu maka ng'akola emirimu mwe muyita ba house girl. Kati omukyala bw'abanga munafunafu buli kalimu akatuma mwana ono akola emirimu mu nju buli kalimu n'okwala obuliri bwa bbaawe kimulema n'abeera nga mwana omuwala ono yakola ki yayala obuliri bwa bbaawe. Kati ekivaamu ng'omusajja ng'omukyala amuvaako nga yeetwaliramu Omusebeyi. Olaba Omusebeyi bw'atuuka okusuuza omukyala omugayaavu eddya weewava olugero lugamba nti obukyala gwe bunaalema abuwa Musebeyi. Kale mwegendeze nnyo ba house girl abo bemukozesa ewaka basobola okubagobya enkaaga bagamba gweyigiriza ekyesa kugobya nkaaga ng'omwana omuwala eyeddiza eddya lya ssengaawe. Kakati Omusebeyi bamutegedde n'olugero nkakasa nti balunnyonnyose era balutegedde. Tojjanga okwo mu kanyomero kaffe kano ak'enkulungo y'okumanya oba oliawo nange bwe bumu ku munyomero mwe najja obuvumu okwetaba mu ngule kituufu okufuna obuvumu omwana we bamunaanika eri weebale nnyo weebalire ddala omulimu ogwo kituufu weebale kusiima musomesa tosiibudde ku bantu anoza abantu mwena abatulaba twanze geno tulaba nti tubasiibudde tukoze eki tugenze mukulu musika naye ya Museveni baŋŋambye mbwe ya Museveni nayo liryo ya Museveni nayo walijjawa alimba nze vuddewo n'okuvaawo